بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا إن الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار kusose n'okutendereza allah subhanahu wataala nga tumutendereza n'amatendo amalungi era amajjuvu era agamugwanidde oyo omulezi waffe atlina mpeera gy'atwagaza mu kutulabirira wabula okuba nti ate ffe mu kumusinza tufunamu empeera tumuwanjagira atukuumire ku buisiraamu obutuufu aleme okutujja mu nsi okujjako nga atuggiramu kw eikyo omubaka muhammadin salllah alaihi wasallama kyeyagenderako tumuwanjagira atutaaso mubisitaani aleme okubanga atutataganya nokutulabankanya okutujja ku mulamwa nga bwe tukimanyi obulungi nti omulamwa omulamwa gwaffe okubeera ku nsi kuno simulala okujjako okusinza allah subhanahu wa taala wama akhalaktu ljinna wal insa illa liyabudun ayi eyo tujiddiŋana tujiddiŋŋana nabakubira omulanga nti njagala aeybyn njagala buli muisiramu yenna ayi eyo abeere nayo mubwongo ne mukifuba kye ne ku lulimilwe ngaagiddiŋana enca neggulo kuba omuntu weomanya omulamwa lwaki allah subhaanahu wa taala yakutonda n'akuteeka mu nsi kikuyambako okumanya omulezi wo yaani kikuyambako okumanya kiki ekyokukola kikuyambako okumanya ki ekigenda okuddirira ebyo byonna bw'mala okubiteeka mu bwongo n'obifumiitirizaako obooli awo alla subhanahu wataala bw'aba akusaasidde onywerera ku mulamwa ogwo gwakutondesa nga bwe tukimanyi ti no tewali kwesiima tewaliwo sanyu okuggyako nga ovudde mu nsi nga oli ku mulamu ogwo alla subaanau wataala atugambamu aya gyetusoma buli lwe tuba tutandika emisomo gyaffe nti wala tamutunna ila waantum muslimuun ekyo allah subahaanahu wataala kyakwagaza oluvayuma lwkkutonda nakuteka munsi wala tamutunna ila wa antum muslimuun amakulu oyina kwawula allah subahanahu wa taala noba nga ogemulukukidde ngaokiriza ebyo byonna allah subahanahu wa taala byakwagaza ate ngaokafuwaridde atagut sitaani nga omukaafu walidde nolwekyobadde ba allah nkuba omulanga titulongoose enzikiriza zaffe tulongoose enzikiriza zaffe kuba bino byonna ebirala bye tusoma bijja luvanyuma lwa nzikiriza tebiina kye biyinza kukuyamba okugyako nga enzikiriza nungi era ntebenkevu mu kifuba kyo ne ku lulimirwo teweeraguza osaba abafu togendakoka mpewo zabajjajja zikufuweko tosiba butanga mumiryango toyina biba wansi wakitanda ne gasiyagasiya yena omulala agwa mutuluba eryo kuba obeera werimba bwobanga okyayina ebyo ate ngaeno bwomala nyimirirakumusaawo ngamba nti nasadu allah ilaha inallah oba wekwenya kwenya nolwekyo ggwe akyalimu ebyo ate nga

nga tiwaliwo waluganda wadde wmukwano mukyalawo ogwoyagala ennyo omwana wo ogw oyagala ennyo akusuuza obuisiramu bujja kukyenca ngataliiwo obana we oliwo nga buli omw asigadde yekka naye kugenda kubeera kufaafaaganirwa kwamaanyi kugenda kubeera kutema biwobe ngolajana naye nga a nolwekyo gw omuzukufu tekayo obwongo nga bukyali teekayo obwongo nga bukyali vakuba nabagamba bweabantu mubmubatiiabutiianti omuntuomutiisa obaoulaakrfnakitauuzbuubolaokufunaaaakejana yakkolaera si yakwogera bwogezi nakuddaawo okulatta nakugoola kanzu nogiteekamu akakindo nti ofunya ena nedda kukola mirimu ene duniya daarl amal enyumba yakukola ate akhira daala olhisaabu kusasulwa bino byokoze ku nsi nolwekyo si byakufunira kumukeeka nolwekyo badu ba allah nkuba omulanga enzikiriza yaffe tujesibeko nnyo yo nnyo mukugirongosa nokugitereeza nokujinyweza mubifuba byaffe nemubakyala baffe nemubaana baffe ekyo bwe tunakikola izinlah tujja kubeera

edduwa zekikutulansingo edduwa eza buli mwaka zebakunŋaanirako mulamanzaani ne basoma ezo edduwa zetwogerako zezo enzuule so sitwogera kukusaba kwonna okulijjeno nolwekyo tugenda kugenda mu maaso nomusomo guno tujja kugutwaliriza ekiseera obaoli awo nga tunabaako nekyetuganyulwa mukitabo kya mukadde waffe kyetusomamu ukumukira atl quran il mauta tugenda mumaaso nomusomo gwaffe ogukwatagana ku dduwa z'abafu abantu ate zebazzeemu okubeera nga basoma oluvanyuma lwokuba nga zibadde zigenze zikeewa ngaabantu batandise okuzuukuka nokuba nga bava ku bintu ebizuule ku muniryo gwayita twakoma nga tulabye ku kutandikawo ekintu

ila ihiya iha nti ebyo byonna omuntu byaba akoze kuno si kutandika kuno okwogerwako muhadisi ya nnabbi awaalma si kutandika kintu ekitayina kikolo mu ddini wabula okutandika ekintu nga kirina ekikolo mu ddiini na bonatandikao esomero na bonatandikawo ekintu kyonna nga kigenda kugasa naye nga kiriko ekikolo okuva kumubaka muhamad waama aavgamba nti ebbyona ebyo nabweyaja byogerako bigasa omuntu b mautihi oluvanyuma lwokufakwe ihma ahya unnatan mayitatan ngomuntu oyo azukusiza una ebadde yafa yanabiawslama ngebadd yafa tmanyidwa au da ila ihyaiha oba nkowola okubanti uaen ezibwamu amaani bnkwola okuzkusaaen agamba nti nokana lahu ajruha waajru man amira biha minbadih omuntu oyo asigala afunapfpr ktano ekintu kino ate nfuna nempera zoyo akikoleddeko nga kubombi bano twali wndeddwaomuntu ono bwafa nga yaleka ayina ekintu kyatandisewo nga kigendeera eri mukabuli gyali asigala afuna obulungi bwakyo mukadde waffe omuwanisi w'ekitabo yatandikira mabe gannyo ndoza mujjukira nti twatandikira kukuziika muntu ng'amaze okufa awo mu kumuziika awo n'atulaga nedduwa ze tusoma nga tumuteekamu kabuli naki nnabbi sallawsalma kyeyatugamba okukola awo nga tumaze omuteekayo naki kye tuteekwa okukola bwe tuba tugenza okulambula entaana then n'alyoka atandika okutulaga nti okusomera abafu quraani tekiriko kikolo wabula ebigaso omufu ng'ali mu ntaana ng'ali mu kabuli ye yagenda dda n'atandika okubimenya kati agamba nti wayantafe almayitu biswadakati omuntu aba afudde aganyulwa afuna obulungi bumutuukako olwa saddaaka eziba zikoleddwa saddaaka ki kama rawa albukhari anna rajulan kala lirasuli llahi sal llah alhi wasallama inna umi twaffiyat imam bukhari rahimahu llah rahmatan wasia yawandika mukitabo ce nga hadisi etulaga nti omusajja nti mazima ddalo musajja yaje w annabi al la alih wasallama namugamba nti inna umi twaffiyat nti mama wange yafudde oba yafa kati amugamba ayanfauha intasaddakatu anha kati abuuza nabbi salla laiw salam nti mama wange oyo mufu anaaganyulwa bwe naamusaddaakira amakulu bwe nabaako nekyensaddaaka mama wange oyo anaganyulwa anafuna empeera nga nsaddasa ekyensaddaka nga nkisaddaaka ku lulwe ono mama wange aanai sawmanamdam namugamba nti naam ye mama wooyo ajja kuganyulwa adisa mukita kyabukari nolwekyo ono omusajja abuuzizza nabbi salaaw sallama mama wange anafunamu bwe nsadaka muliya lye ugambanti noye sheekagamba nti wainda abi dauda waaflau atemucitahocaimamu abu dauda ngaenjatulaen nayo ye wa inda ibn maja wa ibn Khuzaimah wa huwa hadithun hasanun hasanu ligairih nga bana banabakugumu hadisi omuri Abu dauda ni ib maja ibn Khuzaimah nga hadith enjatulaahadis ya Abu dauda hadith hadiei hasan ha nunji an said bn radiyallahu ani hu agama no annahu qala ono sahabi yaje wa nabii sasa manamgama ti ya rasulullah o wayo mbaka wa allah inna umma sa'din matat mama wange yafa makuru mama, mama, afdal? mama wa sa'di yafa amakuru ngatike zani wange yafa fa ayu sadaqati afdal sadaqa che singo bulunji janyizo kolera mama wango ono qala nabii sallallahu alaihi wasallama nabbi salawwalama nagamba nti almau amazzi cice yali ategeza wafiriwaya munjatula endala inyonyolo bulungi nabbi alama cic yali ategeza nabi aaalama agamba nti nno sakyulmai okunywesa amazzi kati sawabi oyo nabbi salala alhi wasalama bwamala mugamba bwa atyo abafahafara beeran nasima

eye yali embeera ku mulembe ogwo kati ku mulembe guno kiba kirungi ne tugenda n'ekiriwo ku mulembe guno kiba kirungi ne tugenda n'ekyoekiriwo naye sitiire bwe tuddayo ewaffe e uganda kikyaliwo kino ebifo bingi ebyetaaga bowe halles naicondo ku mulembe guno gwe tuliko bwaddayo ewaffe e uganda naikondo zeetaagibwa mu bifo bingi gwe genda ofune rimote area abantu gebabonabona mazzi bagatambulira milesmil genda osimewo naikondo ogambe nti eno yamama wange obatatawangeampera ani ayogedde muhammad saalwasalama agambye sahabi ambuzizza faau sadakat afdal saddakakisinaobulungiekyokitegeza tioakko

shek albani musahe tarhibu watarhibu uamaa mbimaaaaia eaamba fasakyu rmai min asadakati allati yantafiku bihamayitu min waladihi ueke ye wana amagezi um ozi runo kusima oruzi obakunywesa mazzigano emukusadaka eziga somu fuu oluvayumaluwokufaakwe naye min waladihi. min waladihi kama kana min saad raiah n liummihi ngabooraba ono saadi bwe yacikola ngakikorira mamawe wa akhraj muslimun imaam muslimu yawandika ngagama nti ana rajula ala sallallahu wa wasallama umusajja yajja jari namugamba nti inna abi, abi mata wataraka maalan sahabi ajewa annabi sall alah alh wa salama inna abi mata wataraka maalan tata wange yafa naleke na mali walam yu'uswi nayeti yalama yaleke mari nayeti yakolashi teyalama fahal yukaffiru anhu an atasaddaka anhu bwe naasaddaaka nga mmusaddaakira okuva mu maali eno kinaamusonyisa amazambi ge kaala naamu nabbi saslama n'amuddamu nti yee amakulu osobola okukwata mu maali n'ogyamu n'osaddaakira mukadde wo n'abeera nga afunamu oluvannyuma lw'okufa kwe فإذا مات الرجل وترك مالا منت وبافد نالك مال ولم يكن ترك وصية لإخراج شيء لأهل الحاجة من الفقراء umuntu wafa naleke mali naye nga talamye nti mujemu omutemwa fulani mu mali yangenu nti mujjemu wa mutemwa muguwe guti abnaumuguwe li ahali lhaja ababalina fuqara'i minalfukarai mubaavu walmasakini nabanaku au wakafa shaian ala wajhin min wojohe elbirre fataswaddaka waladuhu anhu oba okuleka ekiramo ng'agambye nti mugjeemu kye mugjamu mukiteeke mu kkube eddungi oba muzimba omuzikiti oba mukole essomero oba mukole kyonna ekigwa muhadisi gye twalaba sadaka tunjariya abaana fataswaddaka waladuhu anhu omwana n'akwata

naye ekyo tulina okumanya nti ekyo kye tukwata mu maali okusaddaaka kiriko ekkomo lwakyi maali yene yina banyiniyo gwe tekyali yiyo kyovala annabbi saasama yagamba nti nno abantu twagala nnyo emaali yaabasika okusinga emaali yaffe emaali yaffe ye ruwa yenu gye tukutte ne tusaddaaka nga tukyali balamu tukyalina amaanyi notuuyanira akasente nokwatako kyokwatako nkisaddaaka n'okiteeka mu kkubo lya allah empeera zofunaawo mpitirivu era eyo yemaali yo lwaki anti oteresemubanka etaimaoterese mubanka etaliimuriba etajja kukugamba nti owaayi biwandiko byabuze etajja kukugamba nti owaaye bahakazi bayingidde mu systemu yaffe nebabba obukadde bwebuti eyo tibiri nga bw'ozitereseyo mu banka era bwogendo ozisangayo obungi bwempeera zofuna businzira ku mulimu guno engeri gy'ogukozeemu nenniya gyobadde nayo allah subaanahu wataala kwasinzira okusasula nolwekyo musaddakire abafu bammwe baaddebmw musaddakire bakadde bammwe mubakolera ebintu bye bajja okubanga bafunamu obugenderevu n'obugenderevu bana gya bamutekeyo obwwongo bino ebintu byonna buli omu bimukwatako buli omu abitebeddemu bw'ate buli omu sibyabantu banjawulo wabula buli omu bimutebeddemu complit bimutebeddemu nolwekyo tufeyo nnyo okubiteekamu obwwongo na twalaba hadise gye twasokerako ddala ng'oggyeko ebikwatagana kulimbo

ayina kyatandisewo oba ayina sunna gyaza okusizza neddawo abantu ne batandika ogikolerako omufu aganyulwa ekyo kimu ekyokubiri emmaali okumusaddaakira ekyokusatu wayantafiru elmayitu aidan beduai elmusilimina wa istigifaarihim omufu ali mukabuli eyo aganyulwa nedduwa z'abasiraamu ze bamusabira ne istigfaaru zebamusabira allahuma egfir lahu abasiraamu buliro basaba allah subhana wtaala asasire abafu allah subana taala agenda abagabanyiza abasiraamu abo agenda abagabanyiza buli omu namuwakoka poshoni kuba omuddu ono tayawudde kati gegamba nti allahuma egfir lahum limbo erimu abafu enkumi a nogamba nti yarabbi nkusaba obasaasire obasonyiwa ebibi byabwe allah subhana wa taala ebigambo ebyo abigabanya buli omu nagendanamuwaakoaye we tosobola kugabanya akantkati nkaabayibanoaayealataa buli omu amkbuli omu akolaki kuba emedduwa gyosabye eri gyeno bonna yabasiramu sikyo bonna buli omu amuwaako oba nogaa nti allahuma shfima raaana warhammataana oba twaliddemu buli mu isiramu yenna eyafa gomanyine gwotamanye indonesiya tarke sawudi uganda buli wamu oraba arlasataala bwamuwaaka poshoni abalwadde bonna oba obatwaliddemu buli omu alasataala agenda muwytebyakendezebwako buli omu afuna mubujjuvu nga bwosabe naye gwe nga tomanyi bantu bameka bokozeki naye allah subhanahu wa taala abantu bonna abalwadde abeera abamanyi abafu bonna abakkiriza bonna abamanyi era talina gwayinza kulya azamaanya alah akba sekagambye nti eduwa zabasiraamu zigasa abafu istigifar zigasaabafu ikawulihi taala olwekigambo kya allah subhanahu wa taala n jauminbadhim abo abajja oluvannyuma lwabwe olwo gwe nange eno aye ekutebeddemu ggwe nange gwampuliriza nange ayogera aye noekukoza eki ekutebeddemu kuba oli mukkiriza ate ozze luvannyuma lwabaly abafudde wlaina jau minbadhim abo abajja oluvannyuma lwabwe yaquuluuna bagamba rabbana rabbana egfir lana aye omulezi waffe tukusaba otusonyiwe awo waliwo ekyokuyiga ekirala ekiriwo osookera ku ki tusooka kwesabira ne tuyoka tusabira abalala alasowantaala bwatyo bw'atulaze rabbanfir lna tukusaba ay omulezi waffe tukusaba otusonyiwe tokoma ku fefeka wal iwaaninalaina sabakuna be imaani ne baganda baffe abakulab baganda baffe abaatukulembera mu bukiriza bono oba wakozki kati ayi eno kitundu ekirala ekyeyongerako eeaba abasigadde abalamu wala tajalu fi ulubina hilla lilaina amanu rabbana innaka raufurahim eky ekitundu seekat yakireta wan naye ekyamugaso nnyo nyo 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 gyetuli wala tajalu fi kulubina hilla lilazina amanu tuvuddeyo ku mufu tusose kwesabira katumaze okwesabira tusabidde abafa abaafa abaatukulembera mu bukkiriza bonna tubatwalidde rwamu awotali kusosola kasitaaba nti yagenda mukkiriza yenna agabanako ku dduwa eno gy'osaba wa li iqwanina allazina sabaquna bilimaani bonna bakoze eki bagendeddemu abakkiriza buli eyafa oba mulembe ki oba mulembe ki kasitaaba nga yali mukkiriza yenna jja ggabanako ku ddweenu bwobanga otuukiriza obukwakuiza obwokusaba era allah subaanahu wa taala naayanukula buli omu afunako allah mugagga amawanika ge majjuvu katy ozzaako ki wala tajaalu fie qulubina gilla lilazina amanu tukwegayiridde totuteeka obukukuuzi totuteeka obucyayi mu mitima gyaffe eri abakkiriza l akba bannange edduwe eyo mulowooza nti nno si gye twandibadde tuyisa ku nnimi zaffe enca n'eggulo mu kaseera kano ke tulimu zeega ekintu ekyolaba ng'ekitono wallahi ku mulembe guno gwe tuliko ne ku mbeera eno gye tuliko kiki ekituleetedde ebizibu bino hilla lilladina amanu ebifuba byaffe twabijjuzaamu obukukuuzi twabijjuzaamu obucyayi oyo soogera naye oyo sisaalira waali oyo simutwolera salaamu subhaana llah togenda enakasiro togenda kwiryamu sitwiiti togenda ekibuli togenda kuwodi kampala ebyo bye balimu abasiraamu abali e uganda kati ekisinga okunakuwaza naffe abali ebweru ate naffe etubeerako ne sides ne tukola ebyo enjakukana ne tuzireeta nawano mu mawanga ge tuwangaaliramu nti oyo wakampala mukadde oyowekibuli oyo we nakasero bituyamba ki iraahimu allah sobana taala akitulaze wala tajaalu fi qulubina gillan lillazina amanu gwe lwaki tobuuza gundi bwobanga dda ata omuyinako kakukuzi lwaki tomubuuza lwaki toyogera naye lwaki osanyuka nga bakutte omuisiraamu omukafiiry amukutte n'amuteekamu komera n'genda okumubonyaabonya okumutuuza ku hotplete omusibako amayinja ku bwereere gwe noosanyuka nti no it diserves them baswaza obusiramu olwokuba asomye aya n'agiteeka mu nkola bw'oba tokkiriziganya naye lets sort out ouselves within ouselves naye tuleme kutwalira bakaafiiri nsonga zaffe be baba batulamula ogenda n'obuusa omuntu nti oyo mukaafiiri bwaba si mukafiri kati oba si mukaafiiri lwaki omuteekako obulabe obwekiko ekyawaggulu bw buty abantu tubeera nobukyayibannange obwewuunyisa waliwo omusiraamu yanyumiza okumaa bannange twegendereze nnyo tugenda kusanga ebyekokagaba tugenda kusanga ebyokoola yaomulkyama tugenda kusanga ebyenena yamulkyama omusiraamu yaamba we waliwo omusiraamu eyamugamba nti amuzaoyo musajja mubi nnyo mu sawuthi bamugobayo muist bamugobayo kati ayagala genda uambayagala kugenda kuwamba ku serebe okumanya musajja mubi nnyo yagenda n'abagamba awowe basaalire ejjuma nti abakazi tebakirzibwa kusaalira wani kati ono naamugamba nti ekyo hamuza tasobola kukyogera olonamgamba nti owakalenda bwereere yekyogera sebo kati ayagala nakuwambawo kati ono musiraamu namubuuza waliwonga akyogera nabuuzaomuliro kakati oyo omusiraamu oyo ddala ddala agenda kutuuka mumaaso ga allah subhanahu wataala nga hamuza kigozi tayogerangako ku kigambo ekyo naye nga yakimuteekako n'akisaasanye ensi yonna ebyo byonna biva ku bucyayi obutaliiko mutwenamagulu allah subanauwataala kyatugamba wala tajaalu fi kulubina hilla lillazina amanu bwe bucyayi obutaliiko mutwe namagulu obukukuuza obwo wala tajalu fi qulubina ghilla lilazina amanu tuleme okucyayirako bannaffe basirama tuleme okucyayirako bannaffe tuyina ku kyawa ku lwani ku lwa allah subhanahu wa taala yekka kyawa era yagala ku lwa allah wabulaleka ku kyawa olwokuba gundi akaye nange ka ncyawe nga tomazana kwetegereza hameza tayagala katende lwaki tayagala katende walio okyebuuzizzaako aa hamuza tayagala katende nange siyinza kumwagala naye bannange tuinztulina obuzibu bwamaanyi wano ofe watuwangaalira newafeeka agemu yakyaye ali kale sibiwedde seetaaga kumaa seetaaga kumanya omuntu wawulira ekigambo n'ayongeramu ebibyemuwenda n'tambuza kati atsapp yajja ngujabagira mbunange bize ahatshare byotainaako mutwenamagulu an obaaeaakumi bbii naye nga maguru nga sasanya butwa buchayi obwaula umma ya muhammad sal alaihi wasallam wasallama watasimu behabli llahi jamia alla sataal yagamba oluvanyuma lwa aya jeusomcngulo biri oluvanyuma lweyo ciumusau yeddako ti watasimu bi hablillahi jamia ah, wala tafarau mwekwate wamucitole kumugwagwa allah subhanahu wa taala wala tafarau mwena mwekwate wamucitole temwawukana watkuru nimat llah alaykum. id kuntum adaa ah. mujjukire ekyengera kya allah subhanahu wa taala kyeyabawa nga mwali balabe na balabe allah suana wa ta'ala yali ayogera kubani yali ayogera ku ba answari ba ausi ne bahaziraji baalina obucayi n'obulabe obwekika ekya waggulu okumala emyaka miyitirivu nga balwanagana fa allafa baina kulubikumu fa asbahtum benimatihi iwana allah subhanahu wa taala naagatta emitima gyabwe fa asbahtum beniematihi ikwana ne bwokola otya tosobola kugatta basiraamu kugjako nga oyitidde mu systemu ya allah subhanau wa taala kuba allah subhanau wa taala yagatta emitima gyabaddu professa tarsisi kabwejere tasobola kugatta basiraamu kuba tayina ziatabasauallah subana wataala acyogedde faasbahtum bineimatihi ihwana ne bakesa ku makya ku lwo kyengera kino allah subhanau wa taala kabawadde nga bafuuse ba luganda wakuntum ala shafa hufratin minannaari mujjukire mwali ku njegoyego za kugwa umuliro kuba okulwanagana okwo okw'ekikafiiri kwe baalimu baali ku njegojegozaggwa umuliro kuba afiire awo muliro fa ankaakum minha allah subanau wataala n'abanyululayo eyo awo mulunya mwe mwali nga mugenda ku gwayo n'abataasa n'abawo eengera kaki nbawo eengera kyobuisiramu fe alla suanawtaala yatuwa ekyengera ky'obuisiraamu emyaka egisoba mu kikumi naye tuganye okukyeyambisa tuganya okuceyambisa okusikira ensi eno tuli mu kulwanagana ebitaliimu bwoyogerako ku bbida nga bakugwira atamanyi na harufu ayogeraki kathalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadun bw'atyo allah subhanahu wataala bwabalaga n'abooleka amateeka ge obubonero bwe lwaki la'allakum tahtadun obaoliawo mu naaluŋŋama naye wwa tulabye everything naye tugaanye tulabye everything allah subanahu wataala atulaze buli kimu naye tugaanye aaye yerimu ekyokuyiga kyamaanyi banswali abo baalina obulabo bwekige ekyawaggulu naye obusiramu bwe bwajja ne basiramuka byonna babizingazingako ne babisula mu bbiini ne bafuuka ba luganda ne babeera n'omukwano ogutabangawo obusiraamu bwe bum obwo naffe bwe tuyina kuruani yeemweyo naffe gye tusoma ahadisi za nnabbi salla llaal wasallama zitutuuseko n'abakugu bazitusunsulidde naye tuzirekawo ne tugamba nti fetukolanga bwe tulaba kino kyekisaana tugenda namulembe saba allah subanau ataala atutaase munansonyi weyo tubadde tucyaddeyo bukyazi olwa aya gye twasomye ng'eriko ekitundu kyetwayongeddeko nga twagala tukifunemu omugaso wala tajalu fi qulubina hilla lilahina amanu tukusaba ya rabbi obutateeka bukukuzi mu mitima gyaffe eri abakkiriza kuba allah subhanahu wataala bw'akuleka n'ofuna obukukuzi mu mutima owedde ojja kukyawa buli akusala mu maaso nyenobo bwe bukodyo bwa sitaani bwekozesa abagoberer emisomo gyaffe egyolukomea eyi byonna twabiraba ibulisi bwekulemwa ku shiriki kuba kyesookerako ngekuzza ku bidaa bwekulemwa ku bidaa ngekuzza mazambi gano amanene era boganye ng'etandika kuleeta bucayi wakati wo ne baganda bo awo okugiwona awo allahu akbaru walillahi alhamdu tusaba allah subaanahu wataala atutaase atuwa enkomer enungi atujja obucyayi emitima gyaffe eri baganda baffe abakkiriza atuwa okubanga ekitabo kino tukitegeera era nga tukikolerako tuberewamu nga twekutte ku mugwa gwe sorat alhashiri ay eye kumi wallazina ja u min baadihim yaquuluna rabbana egfir lana waliikwaanina allazina sabakuna belimaani tuli ku nsonga eye kusatu ubigasa omufu netulaba nga seeka agamba nti omufu agasibwa nedduwa zabaisiramu wayantafiru lmayitu eian bedoai lmuslimina wa stigfarihim omufu ono aganyulwa nokusaba kwabasiramu kwe babasabira abafu bano abali muntaana ne istigfar zebabakolera aallahbsoallbasoiwe ebyabasobako kyifola nabi sawawsama yagamba nti omufu ono abantu gwe basaalira nga munyiriri mulimu abasajja hadisi zirbiri megamba basajja aina amasaja m atbakola shiriki nebabeera munyiriri allah suana wa taala ayanukula okusaba kwabasiraamu bano webasabira omudsawz allah subhanau wataala nayanukula jukira emukuze twalaba sahaabi ng'aginyumya sahabi aginyumya agamba nti no nawuliranga kwegamba neegomba nti singa anze mufe oyo ali awo nabis salama gwasaalira olw'obulungi bw'edduwa eyo gye yawulira nga nabbialla al salama asabira omufa oli gwe basaalira naye allah subana wa taala ayanukula awamu naekyo nga nammwe abasigadde bwerwo abasaba abawadde empeera mpitirivu obusiraamu itsa i n sitio naye twesuliayogwanagamba abadd ba allah tuzuukuke t ash1m fadua u lilmuminina walmuminati wal istigifaru lahum yanfa'uhum edduwa ezolekera abakkiriza abasajja n'abakazi nga ziva mu basiraamu abalamu abasigaddewo neistigifaaru ze babasabira yanfa'uhum zibagasa wayasulu ilaihim thawabuhu wa airuhu thawabu empeera ezivaamu zonna zibatuukako butereevu aa suawaalah subhanauwataaa talazamanya seagamba ntinowafisunani marfuan besanadin jayidin nge lulamu luamu ko mutawana nabi saasamayaamba tiidha sollaitum ila lmayyiti bwe mubanga musalidde omufu dfaakhlisu lahu addo'aa bwe mubanga musalidde omufu mulongose ebifuba byammwe mulongose enniya zammwe abafu bano mubasabire ddwanga nungi ate nga muzijja ku ntobo za mitima gyammwe muleme kubasiba kiwaani muntu ayimirira mu sswala y'omufu n'aguza munne empewo n'amuguza empewo n'avaamu nga talina kyamusabidde lwaky ati eduwa tagimanyi oloseekaomuyo ali asomesa n'gamba nti no basibe nnyo ebiwaani naawe bagenda bbikusiba byowoola banno naawe bajja kukola ki oyimiridde mu layini munno omuguza empewo naawe bagenda kukuguza empewo naye ogenda ku lumwa nnyo ogenda ku lumwa nnyo kuba allah subaanahu wataala talyazaamaanya nolwekyo yanguwa dduka misinde lekera awo okuguza banna empewo faayo edduwo ziyige bw'ba oyimiridde mu layini okusabira muganda wo nabbisaasama yakugambye nti longosedduwa eno ekisokera eddala muganda wona guosabire agenda kuganyulwa gwe wenyini ogenda kufuna togenda kuviiramu awo ofuna kirat bwoba okomy awo nga togenze kuziika kirat kirat kyeki nabbiaasama agamba nti empeera ezenkanakana nga uhudi abaaliwo babaddeko emakkam

aaandaayenabe bulungi bwabafirddwaasoam l emait faalisu lahu adoaa mulongose eduwa zino zemubasabira abafu nga mubasalira amakuru soma edwa ezo nabbi aw ana zeyayigiriza obeere sinsi yange okakasa omuddu ono gosabira nlkybda biizin ila tugenda kukomawo insha allah nga tulabye okusaddaaka nga mubi okusaddaaka mulimu okusima enzizi nebirala tulabye omugaso oguli mukusabira omufuk nshaallatugenda kukomawo nga wetujja okutandikira kumulundi ogujja bwetunaba tuzeemu kufunayo akaseera allah subahanahu wataala bwana batwaziseeyo obuwangazi tujja kutandikirawo insha allah tuberenga twongere okulaba ebikwatagana ku ebyo ebigasa omufu nga afudde nga biva mu bano abalamu abasigadde ebweru inshaallah tujja kweyongera okulaba abaffe kurani ene esomebwa muduwa zabafu abafe etuuka ku mufu oba neda ebigambo bingi

abantu abasinga obungi kwe bazimbira naye nga bazimbira ku bifo biizinilla baraka llahu fikum wa llahu khaira maliza nga saba allah subhanahu wataala wekisa ekingi allah subhanahu wataala tumuwanjagira ateke mwabo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyomugaso ebirungi byonna ebitidde ku allah subhanahu wataala yansobozeza okubibatuusaako ensobi ezibadde muzange enganze era mulajanira abeere nga zinsonyiwa era mulajanira aleme okuzibafulira ekibabuza rabbana takabal mina inaka anta samiun alimu watubu alaina inaka anta tawabu rahimu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم من الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته